nga bwe twagamba mu kusooka nti abazadde basabirira nnyo era balinze nnyo okufuna obwenkanya ne ku sayidi y'Okero no balinze nnyo era basaba nnyo bafune obwenkanya kiringa mukama omusango omwe gwingidde mu byafaayo omulamuzi akulira omulamuzi nnyo kakaveeko kumuka ku mulamwa waliwo obujulizi bulijjo bwena mu firimu oba busobola kujja mu misango Okero mabujjo ngemanyi bujjo biraba mu firimu mbazongo ebyo byasitira okujja mu misango babireese Uganda kati nze kankubulire nti oyo tutuuka ku musango omugaso gwe ne bw'ojjanga gwe oli muganda we nga nze muguze looya nze muguze adde ku sayidi yange nga nakukola ekikyamu alina defendinga nze mpaka wembeera nga sirina ki omulundi omulala abaganda baffe abatulaba yonna gye muli yamusinzidde tulaba nze Ebron Brian ambasada w'abanyume ebyononese naye nga sinagenda wala ebintu byokoledde ebbanga eddene nabo bigenda mukasayola mpawo kaaga emyezi 7 abasajja bali ku tebo waggulu sibaako tiimu Ebron njagala ondekera eddembe tosibaako tiimu nagamba nze ndiwo kwogerera ekyo ekirungi ekibi nkiyita kibi ekirungi nkiyita kirungi era nenkugamba ne bwe nti n'okulembera emipiira 3 mu giijo wulira twagala osasira bannaffe abaaseno naye abamanyiyo simanyi muwagira tiimu ki dabatugejja ngamba bo wagira tiimu ki okimanyi abaseno tebakirowooza nko omuntu maneso babere mabiga mugongo kati wulira bo wagira tiimu ki kati sowooza batebo gaba Manchester City yakulembedde Arsenal yakubiri Manchester United yakusatu so tebubuka tuwe naye by the obonero benkana goal difference benkana ni bana Arsenal muswaza benkana byonna so kati tulinda Arsenal kibalinda kikino bino nanga bibaddewo kibalinda kikino tugenze ku kagundi ke bagamba buli omwako leki agweje tugenda kati ku buli omwago bejije era kati wano we tuli era Man City yakoze gugula ekyo buli omwago bejije mbona sina manko mbona sidi okuteba mu dakika 5 nirado ku defending omupiira negenda paka mu dakika 9 natina bakuddamu kwanza so enebanye ekirala kyonna kyenjagala okwongera okwetegereza ennyo mu Premier League be basajja engeri gye bakayemu nti bakuwa Wolves nolowooza okuba Barcelona niye okufiira kwe natunulidde Anfield Basiri tuna muna Uganda Anfield Basiri yada Dramani City banange so wano wetulaga wabi nnyo era twongera okunakubulirako abaseno wano wetulaga ate era nga ne wali mu Champions League emikisa gikyali mitini ddala lwaki ngamba ddala nti bw'osanga tiimu nga zi Atletico zi PSG ng'okyazirina maaso zi Bayern oli company tasaaga Katonda wa Israel yalijjukidde Arsenal myaka mingi nnyo nenga so obulize ku balala byabo tumanye tulamba mutereevu mmwe abatulaba ku mikutu gyaffe gino egy'enjawulo okuli Focus TV wamu ne Ebron Media. Thank you so much nnyo okubeera nga mutulaba n'olunaku waliro mbakanyeeko ne Ebron ono tubeere nga tuwayamu tulutambula twagamba nti tujja kuwanga ebyo ebitambula ffe tubitunuulire nga bwe tulowooza endowooza zaffe tuzivunaanyizibwako era bye tukuwa ffe bye tulowooza oli wadde mugenda mu comment section baze waliwo abakikola naye mu comment section era nakkaanya oba kyatakkaanya naawe navaayo nakola ki nakitegeeza ensi so mwabakola ekyo thank you so much era tanaa okubeera nga osubscribinga nkujjukiza mikutu gyaffe gino gyegikuwa information subscribingako tube nga tutambula mpozi n'akalala ennyo ng'oggyeko Focus Event Services ne Focus Graphics and Designing abo bo bajjako tuteekereko ku bizinesi yo kuba abantu space nene nnyo space ekikala nnyo ekyasobola ku video zibeera n'ekkumi so leta emirimu gwo leta bizinesi yo abantu mu maaso tujikube abantu maaso ku TikTok ku Facebook ku Instagram wonna babenga bajja so awo wetugira kati twajita X wa Mr. Okero okay Mr. Okero bani siraba nko musango nze gujja omwana ali gumitoyo siraba nko musango gubeera mu bantu
ennaku ez'omuddiringanwa bangi tubalaba ne muwozesebwa leero ne bagamba nti mujja kuddanga ennaku z'omwezi 25 era 22 omwezi ogujja n'okusindikayo omwezi omulala twongere ku bujulizi obulumiko muki suspect omusango gw'okero buli lunaku nze ekintu ekyo ekyebagola okero nakyerako mu 20 omusango gwakyagulanyi gwe yajjayo bunanako omusango gwa bukanako gwa president abagusa bukanako buli lunaku balina okuba nga baguwulira kakati guno omusango guyingire byafaayo ekyokubi gugenzera mu community zena bali mu community ekibaleese kuwulira ky'abantu ekyaliwo community olunaku olusooka baddeyowa mkooti kakati buli lunaku olunaku wakolaki kooti yaddagaba olunaku olwaleero tufunyeyo omukisa okero okuvaayo naye yeeyogerere oba ayogere ku ebyo byalowooza oba byalaba ebyaliwo naye mu byonna byonna ebyogerwa omukulu yakyakalambidde nti takolanga musango era naawaye kyalowooza kyamanyi naye tujjukire nti ekireeta balooya mu misango looya y'omuntu oyo anoonya obwenkanya eri kirayanti we oba oli suspect oba toli suspect the fact is kirayanti we alina kunoonyereza oba alina kudda ku sayidi eyiye kati kankusese looya omugaso gwe ne bw'ojjanga gwe oli muganda we nga nze muguze looya nze muguze adde ku sayidi yange nga nakukola ekikyamu alina defendinga nze mpaka wembeera nga sirina ki mugano n'amusuulawo ate eri ethics zaabwe gali mateeka gwetwe gwe bagamba so kati tujjukire nti mu kuwoza kuno looya akkirizibwa okubriefinga naye kirayanti we wano gamba bwoti kituyisaawo wano dda bwoti kino gyogamba wagamba bwoti wayogera wakakirwa so omusango gw'okero sina bingi binyinza kwogerako naye nga byenagamba nti tusaba poliisi yakoze bayire omulimu gwayo eyawadde obujulizi bwe bwazze kakati tulinda kooti omulamuzi akolera abantu naye guno omusango gumenye guyingidde mu byafaayo omulamuzi akolera kakaveewo kumuka ku mulamwa waliwo obujulizi bulijjo bwena mu firimu oba tusobola kujja mu misango gw'okero biraba mu firimu bazongo babireese Uganda kati nze kankubulire nti waliwo tutuuka ku omusango gw'okero guno notuuka n'okugamba nk'ebintu ebimu birimu ebituli nyina kyali wange yadda ngambye atuwe ku bituli ebiri mu musango naye yatidde atuweko ku bituli ebiri mu musango guno naye tituliza gamba bituli oba ti bituli oba kyetulinda nti tulinda gavumenti oba kooti sigeddamuzi liveeyo lyongere okulaga nti lyetengeredde era liri ku sayidi nga ddyo likola kyelirina okukola it is independent okulaba nga lisala oba liwa ensala entuufu otherwise nga bwetwagamba mu kusooka nti abazadde basabirira nnyo era balinze nnyo okufuna obwenkanya ne ku sayidi y'okero no balinze nnyo era basaba nnyo bafune obwenkanya kiringa mukama waliwo amusaba wali enkuba onamusaba kasana muli mu kitundu kyekimu nsaba y'omutwalo leero mwena muli mu kintu kitya kati ye mukama ye mulamuzi yasinga ku nsi kuno yasalawo nagamba njagitonyesa lwaki tegenda kukosa oli ayagala omusana newe sigitonyesa oli ayagala enkuba atagenda kukosebwa kati n'atonyesaamuko ayadde agwagala omusana n'okaaba mukkaawo n'ate nga ye yakipimidda togenda kukosebwa so nga ate oli abamu mankuba adde alina losizayina okukola kakati kyeŋŋamba nti mukama tageera kibi kyonna kyakugeredde ogisabisa mukono mu maaso ne weebaza so tusaba abalamuzi beeteekeko mu kifaananyi ekyo nti bakolere abantu bakole ekirina okukolebwa kiveeko n'okubeera nga n'omwana omuto agamba yii lwaki kikoleddwa bwe kiti so bwe banaakola ekyo nzikiriza nti ensi yaffe Uganda ejja kudda mu mbeera entuufu era tutambule nayo mu buufu obwo weewaawo yesebo
obadde mulayo waffe mulungi obeje twatandikidde nga tunaggwerayo era kwebaza bakama bange bafukamira n'okufukamira aba focus events service chama nnyo kunte okutega mwaka sente munna bebale kubeera nga bagamba nti airtime data ka transport byonna mugende mukole so tubajjukiza nti mubawagire nammwe abalabi baffe mbawagire TikTok okweri focus event service bagamba nti olebe bye bakola ate nekirali namba z'essimu ku screen tekikugana bakoonako nogabuuzaako kano kali katya ono wali watya ate nekiraba master plan mu oyinza n'okubeera nga tobawadde mukolo tebanafuna ntondo weweebuuzaako nakali nvuuka ekitondo wala ndi mu Mmengo muno nyinza tegekawo embaga yange ennungi y'obukadde 10 very true kati bakuyambako n'ekyo kyabwereere bagamba kati bw'oba oli Mmengo ng'olina obukadde 10 awo wafunda tojjafunawo ekifo ky'oyagala tugende tugezeeko wano oba waki waliwo gadeni yo gadeni gireke terina mazzi gadeni gireke si nnyonjo gadeni gireke so abo basobola banga bakikolera era beyune ku namba zaabwe z'essimu tujjukisa ne bannaffe aba Focus Graphics and Branding bo bagamba nti buli kitonetone ekikolebwa kikozi ekikolebwa omutimba omuleretu computer najiyitaji chuma kalimagezi nange bankozeeko tisati zange zamaani bazanze mugongo basaddeko ebigambo ate ne bagenda ne bakola nakala ne ku screen okwo ebiba biyitako babi designs ne bagamba Ebron Media kwata goli manya kyolituwa so beyune bakole t-shirt bakole stickers branding yenna wekika kyonna babinga bakikolerako otherwise tetuyinza kusukka wano mpozi ate katumenye tubagambe ne bagamba kojja kagata batumidde era yabagambye nti ka bicycle kick omude bwe bwempewo musajja lya kwekwasa munange ero sibya mukuyiriba enkuba ekubye nnyo bicycle kick yageze mumwekwate nerinye ekitebe kati amani gampedde ate olugo ka bicycle kick wekali kojja kagata gamba bicycle kick ono ne wobeera nga yegwe wasena ne batwala ekikopo leero noteekamu ka bicycle kick ono kakozesa wala ya Mungu wiragire ekikopo okuva roof bazireza cyari to gwenye disiu so namba ya kujja gatoko eri ku screen oko era tujja kuba munonya akabere nga atereza amakago ne buli kimu ky'obolinga ng'obanga owekakasa nti ukyetaaga otherwise nze ade ubafosi mu yanja weewaawo tugenda kusukawo nnyawo obadde mulabye mulungi nnyo nze Ebron Brian nga bulijjo amasaba abanyire byonna I sign out.